Eyo B emmwanyi era ebala nnyo nnyo nnyo, tegaziwa nnyo katabi, naye ebala nnyo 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 nnyo. Naye mu bikola byayo byo bifaanaganira ddala n'emmwanyi zino ezaffe ez'edda eŋŋanda, zifaanagana. Era bw'oba ojja wali oyinza okugaa nti ngoleetedde emmwanyi ŋŋanda, naye nga empeke yaayo nnene okwenkanankana eno A, era ekola screen 18. Tuli ffenna? Era eno n'eno zikola kaki gwetaaga ayeetaagibwa ku katale k'ensi yonna. Kaki waayo aba muki, aba mulungi. Kakati eno B yo tusobola okugiteeka mu ntegeka yaffe eno ey'ennimiro bweti, naye ng'ogirekera amatabi 3. Tuli ffenna? Nga ogirekera amatabi ameka? 3. Yeeno B. Kakati waliwo eno gye bayita C. Ogirekera amatabi gayo 4 4, kubanga yo tejja kujja wano. Era bw'ebanga ogitadde wano, ojja kugikola ettabi, ejja kubanga ebeera n'ettabi liki limu, kubanga omusiri gujja kuziyiira main. Kakati ate nga kibi nnyo omuti gwe emmwanyi obutagiweta kukola matabi, kiba kibi nnyo. Oba olinga asimbye omutuba oba omusambya. Emmwanyi zonna zirina duration y'emu, obuwangazi buba bwe bumu. Bakadde bange, tebavanga tebaba muntu akibalimba. Embala yekyuka, okugjako kyonjawulo okuŋŋamba nti nno wano bw'oba ogusimbye nti mukubala mu budde bw'okugutema, mu budde bw'okugutema awo ŋŋenda kutuukawo, era ŋŋenda kubabuulira n'entema y'emmwanyi neddi lwe zitemebwa, kubanga ŋŋenda kukulaga, ŋŋenda kukubuulira emmwanyi enkula gye zikulamu n'embala gye zibalamu ne obuwangaazi bwazo bwe bubeera neddi lw'ozifunamu ennyo ennyo ennyo. Tuli ffenna, bannange? Emmwanyi kaŋŋende ku C. Eno C ye yakaweke akatono, kaba kaweke katono nnyo bwe kati, era abasinga temuzaagala. Bwe mugenda okugula ku nursery bed, mugamba nti tompa yakaweke akaki akatini. Naye ate bw'oba eridde ebigimusa, egejja empeke. Eno C, ekyama ekigirimu kiri kitya? Eno yemmwanyi era ewange gyensinze obungi, ewange mu nnimiro yange gyensinzamu obungi. Bw'oba nayo mu nnimiro, obanga alina omuzinga gw'enjuki. Yesinga okuwunya akawoowo ku kimuli akayita ki, akayita enjuki. Tekoma ku kyo kyokka, era eno yesingamu aroma, yesingamu akawoowo ku bika bino byonna byonna byonna. Eno teyekyokola, tekuba kawuka, tekuba kawuka ka butabi, tekagikuba. Eno tekubwa kawuka ka buki, ka butabi, tekagitawaanya. Eno si simanyi kubulidde ekyama ekigirimu. Si oba olina omusiri gw'emmwanyi, genda ogyegendereze, ogyetegereze, otandike ogigoberera. Ate ffe abalimi, yemmwanyi yaffe tumanyidde ennaku teggwako. Eno si, naye ate abasinga gye mutayagala mu Colonel Coffee. Kati yo screen yayo etera kuba screen 12 kwebeera, tesingako awo, 12 to 15, tesingako awo. Yeeno C. Nodes eba nodes 30. Screen kyobadde obuuza ki? Screen, emmwanyi bwetumala ozikuba ku kyuma gye bagenda ozitegekera zisobola okugenda wabweru w'eggwanga, bazitendeka ku butimba obw'enjawulo mwe ziyita. Kakati awo bagamba nti eno screen 18, eno screen 12, eno buli mulamwa gulina mugundi yawo mwegulaga mwegugendera. Okitegedde? Kati nga bw'oyita ku bannaffe abasusa ebinyeebwa, bagenda ne bakola akatimba ne bagira bati, kati obulala ne bugwa wansi. Kati bwe batyo gye bayita screening. Ezitowa si yesinga n'okuzitowa. Embala eyo si yemwanyi esinga okuzitowa, being that nti mu container, mukamba mu kiro mubamu obuweke buki bungi nnyo. Kati yesinga okukola ki? Yemwanyi esinga okuzitowa mu bika bino ebya corn coffee. Kati zino sijja zoogerako kuba tetuzeetaaga wano ewaffe, tezikola. Zikola mu bitundu birala. Wano mu central tezikola ki, tezikolawo, kuba bw'osimbawo ziwagguuka buwagguusi ne zikola emiti nga miki egyotasobola kuweta kunoga, okuggyako oguweta nga olinnya eddaala oba ogunoga ng'olinnya ki, ng'olinnya eddaala. Ze zino. Tuli ffenna? Omutendera guno nguvuddeko, ŋŋenze ku K. Kakati tugenze ku D. Mbadde manyi ngimaze, mu nsonyiwe kuba ndi muntu. Eno D ye mmwanyi gye muyita eya kiragala. Ebala nnyo nnyo nnyo, era akatabi kawo kaba kampi nnyo. Kati emmwanyi eno n'eno zikola nnyo ku musiri guno gwe twatuuma naku zino gwe bayita Brazilian style. Guno omusiri guno, emmwanyi eno ekola nnyo, naye erina obulwadde bwayo. Erina ekimba ekigikuba mu mutwe neekala waggulu mu mutwe. Ate yo olina okuba nga buli mwaka ogikola ki? Ogisalira. Bw'omala okunoga, yo gisalire eddemu ekuba amatabi maki amapya. Ebala nnyo nnyo nnyo, ate ewoowa nnyo nnyo nnyo. Eno ewoowa nnyo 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 eno, naye okuwoowa nga mukitegedde bulungi kibaita okuwoowa ekirerya, tokitegedde kiwoli. Olwokuba nti ebala nnyo, kati etuuka kuba neba nga ng'abakyala ennaku zino mulina balina ekintu kyemukozesa simanyi family planning, kyesikkirizigana nakyo, naye yo kama ye yeplaningirako empeke zesobola okukola ki, okuba nazo. Kakati neeba nga eno ebala nnyo, era abantu bagyagala nnyo olw'okubala kwayo, naye okugaziwa tegaziwa ki butabi. Bw'oba nga ogisimbye, esobola amatabi gano ag'eno gasobola okuyingira mu ganne waago notabawo okusakaatira kuyitiridde. Yeeno ddi era bwoba ogenze ku nursery bed, bagambye mumpe emwanyi yakyaga, abasinga gye bagirina, gye balina, era bagitunda nnyo, naye disadvantage zaayo zezo zokka: ewowa nnyo, erina ekirwadde ekigikuba mu mutwe neekala waggulu, naye nga te wansi ki, nga wansi namu, wansi namu bulungi, erina weesalira bweti, era yo tewetebwa. Bwentegeeza okuweta bamutegedde kyentegeeza. Aa, kati bwe yeekangamu awo wennyini weyeekangiddemu bwoti ng'ogiweta, awo wava ekimba ekigikola ki, ekigikaza eno waggulu, kyokka eno wansi newasigala nga waki, nga walamu bulungi. Ye ekuba amatabi amapya, naye ffe mu misiri ago amatabi tuba tetugaagala. Ogwo omuti guba gulina kuvaamu noba n'emiti nga miki, nga mito. Yeno ddi ereeta wangi egirekako bakadde bange. Yeeno era ekyo kyembadde nninza obwedda, kyembadde nkoze eki ninza obwedda. Kakati mbadde nsomesa nga nninze omuntu okuŋŋamba ekintu ekikwatagana bwe kityo. Eno emmwanyi gye bakugamba, bagamba eno, kati eno bagikyusa ne bagiyita eno. Eno bagikyusa ne bagiyita eruwa? E ye yeetaaga amazzi amangi ennyo. Eyo e yeetaaga mu kifo nga kyegeranya amaki. Eno era ebala nnyo, erodinga nnyo eno. Abange, tuli ffenna? Ndowooza tutambula. Kyekika kye tugendako wano. Zino tebaziwa numbers, zino tezaweebwa, zaweebwa A, B, C, D, E, F, I, ze zino. Kakati waliwo KR. KR stands for Kituuza resistance. KR, waliwo KR eri okuva ku nnamba 1 okutuuka ku nnamba 10. Kituuza resistance. Zino emwanyi zakolerwa Kituuza wano emukono we zaayiyizibwa, teziva bweru. Eno bagikola okugijja mu tissues ez'ekikoola era ekya Robusta. All these are Robusta coffee, zonna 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 Robusta ki coffee, naye nga zakyusibwa ennono yaazo. Abange, tuli ffenna? Tulina nnamba 1 okutuuka ku 10. Zino ze mmwanyi omugenzi Sebunnya ze yakola. Abange, tuli ffenna? Ne ziva mu ŋŋanda. Aha, iya. Kati zino Kituuza najja mu zino n'akola zino. Yajja ekikola kya zino kyeyajjamu tissue yakola emmwanyi eyo. Abange, ndowooza tutambula ffenna. Zino ziri disease resistance, naye bwe twogera ku disease resistance tetutegeeza nti teziriibwa kawuka. Akawuka aka ak'obutabi kuba ko kajja, akawuka k'obutabi ne kajja ne kazikola ki, ne kazirya, naye obuwuka obw'emirandira obutta tebuzikubira ddala. Zino tuli ffenna? Era zibala nnyo, naye enamba 1, okuva ku nnamba 1 okutuuka ku 6 ze ŋŋenda okusomesaako nazo. Namba 1, 2 ne 3 ziba n'obutabi bumpi, zibala nnyo naye zirwawo okubala.